tewali muyimbi alina award. Neze bangambye mune gundi naye aba akibaddemu. Sokowulire. Tewali muyimbi alina award mu si Uganda. Tewali muyimbi alina award nga tasulangako wa Puff Daddy. Kanista za baby oil 10 ezasangibwa mu makage. Yagambye mukolo gwa kafuta gwade gwa milioni 6. Tezaweze. Tezaweze. Eyo keki ya mitwalo 10. Ekinene we bampanise ya mitwalo 10 oba mitwalo 7. Ate nze basobola n'okugimpeera ku bwerere kuba ndi influencer. Kine ebitama bane kine ebimu ebirungi. Ani? Ekyo anti kaduuka ekyo n'ekikwata ku kanjogere nga ndina mu kamera. Ebyo ebimu ebyo. Anti mbanga ali ekipooli. Omanyi kisi gye bakuma Alina ntale. Mami yaleetanga ba maid ewaka. Banayi kinakola. Maid na bayisanga bubi. Nenga maid batuka ne bandopa. Kati ulira kasa. Mama amanyindi muto. Ati ne mu kisulo bansuzanga mu bawala bamanyindi muto. Ne metoni yangwamu. Metoni yangwamu. Na ruli omukazi bina wete. Nagena mouse party erungujja. My Jesus Christ. Neba nanga bana bobuwale na kuzununga mususo kwetunda. Bananga bana mwetunda. Bana tena kwetunda kumbwa. Esi mukasiakano kankwanjulye mami gadgetsi abakola emiramu education gadgetsi zonna mu Uganda bayina tablets z'abaana zonna mu bikanga Samsung, Apple, Origimo ate nga bayina n'esina keyboard, bayina ebimotoka by'abaana, ebimundu, essaawa, bags z'abaana, bottles container ng'ogasseko ne building blocks, bayina headsets z'abaana, bayina smart watch zonna ate nga ziri origino, bayina wireless charger ate nga basisinkanibwa wali ku Pioneer Mall edduka li PA11 ate ng'osobola bakubira ku 0709 gambye ekikwasagana education gadgets zonna oyina kwekwata mami gadgets kubanga yasinga. So wama abatulaba now someone is calling me with an Android on an iPhone. By the way, is this your phone? Yes. How did you get this cover? By the way, Uncle Bernard yanguze n'essimu. Oh, ani afudde. Ani afudde. Why tobikira ku simu yange? Simu yange ibabu sebo. Ene simu tena kwata ade kirango n'ekimu ekyokufiirwa. Kwali. Hello? Hello? Ono muleke na chicken wamoja kunkubira edda. Kyoko okute client. Client. Atusonyiwe. Ali mukumbuza mama babugo bagateke kuliwa. Atusonyiwe. So ladies and gentlemen, big appreciation. Tosembera nyeno. Anatinagwa na kapo and everything is bullshit. Yatel msi Africa dem na representing. I am with Samuel Samson Kaledo say my good. Wait. Don't swing. I don't swing. No, auntie negeza mganko Bernard wabira. No, sit like a gentleman. Okay. Oba sijonge nakuza wano. Pose oli wansi. By the checho, in life, levels matter. Nkulabira wansi, but it's okay. Nkwagala nyo my main man. Oluwakabi ALLANCRUZ exclusive. So tugenda kuba tutembeta ensonga nga bwezibadde mu ggwanga lyettu Uganda. Ndi mu kwegezaamu nga bwe naabeera nga nfunye ku ssente wanaatuulawo bamuyita Uncle Bernard. Empire Gadgets. Tuli ku Empire Gadgets, tuli ku Pioneer, right? Yes. Tuli ku Pioneer Mall. Eno level ki? Tobimanyi kkiriza. Tolimba. Level 07. IQ nina. Ozo wekweka. Osasudde boda. Bichweliwa. Bansa government banza number plate. ALLANCRUZ exclusive. Banaye tuli ku Empire Gadgets. Tuli ku Empire Gadgets and twagala bategeeza nti wano ku Empire Gadgets ku Pioneer Mall. Amasimu gonna weegali. By the way, chicken. Where's the other 16? 16. Has it been taken? Bajitutte nyini. Bankoze bubi. This is a foldable. It's a foldable. It's a foldable phone. Abali yabatulaba. Tuli ku Empire Gadgets. Nenja tukwatagane mu njogera. This is a foldable phone. Si foldi. Teka kensi. Soma wano. Galaxy. No, what is that? Soma. Galaxy Z. Fold 5. Thank you. Osegera. Si foldable 5. Obuzule tomanyira ulira. Nchimanyi eri foldable. It's a foldable phone. Uliriza eri foldable. Naye nkugambye it's called a fold. Kati ulira. Fold. Look.
tuyagala gwe kaya nakusinga kye kyankuntama ku togikwatangako naye ennyonyola gyonyonyola oyinza ogalyo gikutteko wuuno okyali ku 12 sokolabe naawe onyonyola. Is this a foldable phone? Eriwa This. Is this a foldable phone? Tuwerera abaana. Chicken. Okay. Fold. Look, this is what we mean by a foldable phone. Kati kino kikole kweno. Tuwerera abaana bannange abazadde abali eyo. Ensi ffenna etumala. Tokwata ssente gula mpale ya mitwalo 7 ng'omwana alina okusoma. Oluzungu lukalubi abantu era bamulubye ku byempi. But it's okay. It's a foldable phone. Wabula erinnya lyayo it's a Fold 5. Kyenkugamba, I'm giving you the name, not the process. What the process? The process mweyezingira. Process. The process. Process mweyezingira. Chicken, I want you to own such a phone. I want you to own such a phone. Mr. Bernard, tata wange. Esimu eno yammeka. How much is this? Yammeka Uncle Bernard. Wakalya naawe. Yono gita China market. Uncle Bernard n'essimu yammeka. Fold 5. 3.9 milioni 3. N'emitwalo 9. Mwenye tano. Nenga mufuna abazigula. Ani naunya. Naunya. Zino bafuna abazigula. Gwe. Sawa waliwo omuwala eyaŋŋamba ayagala fold. Mumugulire fold. Ayina akabina. Ayina akabina. Nyash. If you have nyash. Katonotono. Tachikola. Owanya atayina nyasha waliwona ne wono tewali simu gye tuyinza muwa. Eno 16, right? iPhone 16. Eno iPhone 16. Pink. This is iPhone 16. Storage 256. Jukira. Waliyo pink? Waliyo pinch? Waliyo pink ne pinchi? Yes. Olimba. Pinch ye color ki? Chicken. Pinch ye color. Chicken by the tomanyi colors. Spell the word pinch. There is pinch. Spell the word pinch. Spelling ekigambo pinch. Chicken uliriza. What? Wobanga wasoma spell the word pinch. Sigana be spelling pinch is P-I-N-C-H. Anti uliriza. Goyagala kwakana nteri kala pinch. Pinch is kwe kusuna. Nedda. Pinching. Tomanyi kala gye bata pinch? Agimanyi pinch. Agimanyi. Pitch. Waliyo pitch okikyusiza? Kikyusa. Bada manyi olemeddeko ku pinchi. Tugende ku Google tujjeze website zonna tuone pinchi. Oswazizza abantu. Banange Central Gadget ne bampa omulimu wano. Empire Gadgets bampa omulimu wano. Bampa omulimu wano. Mbere wano nga neewubanga Uncle Bernard. Uncle Bernard ateekako kino ki ring light. Kikola. Onyigawa. Ya remote. Anayi. Ekiri wano enibayita Empire Gadgets. Wano ku Empire Gadgets tulina amasimu gonna. Tulina eno iPhone 16. iPhone 16 storage 256. Badde manyi tokamanyi. Which color is this? Erwa. Eno purple. Ntekawo sente. Which color is this? Eno color. Eno blue. Which color is this? Eno purple. Purple ngansi ufu. Which color is this? Kati eno color ki? Which color is this? Leka nti nze ndabe bulungi. Era neno naye erabye ebyo byebimu. Naye. Oli color blind. Bane tuwerera. Eno color ki chicken? Eno color ki chicken? See navy blue. Are you crazy? Do you know navy blue? Ne purple nawe teba bwetyo. Bana eno color ki? Ne kuno kubaako color za amasimu. Teba ne Uncle Bernard teyakiteekako. Saba bwatwokyesa. Nawe togimanyi? Sibitegeera. Ntaasa tekuli color. Uncle Bernard eno color ki? Emabega weno. Anti byakusoma, tayagala kusoma. Temwasoma. Oli drop out. Okiremerako nnyo nzikakkanya. Evo nzikakkanya. Onzijjukizanga bwe saasoma. iPhone 6. Eno color ki? Assembled in China, iPhone 16. Ultramarine akiyiseeko. Bannange tomanyi ekikawo. Ultramarine ye kala yayo. Tomanyi colors. Abadde ayiseewo ngalo za ultramarine oba muntu ye yagikola. Ayiseewo kapaalo iPhone 6 ultramarine 35 nno ng'anoonya color mu bbulu. It's called an ultramarine color. Okay. Now this one is 16 Pro. 16 Pro. Wow. Eno iPhone 16 16 Pro.
eno 16 flat ya meka Uncle Bernard 16 flat ya meka naye abantu bagula amasimu gano nteekawo sente no kala ki Heruwa this color leka njikwateko nji feeling kala kyeno anti kansoke nji feeling kansoke nji feeling tomenya naawe bagiyita desert titanium what titanium desert titanium si titanium kiri titanium desert titanium kala za iPhone nga siziwuliranga nako desert titanium eno bagiyita ultra your original color your original color wow your original color wow yes Pros is calling so kwate pros is calling so what a pros kati waliwo ne fold fold this is a Galaxy Fold 6 eno ya million doza nya ya milioni nga mukaga chemani tekisoboka nya ya milioni mukaga nya ya milioni mukaga Uncle Bernard Fold 6 ya meka wama capacity ya 256 ngambye milioni nya tewasoma age 4.9 ati ngambye milioni nya tuli mu range ogambye mukaga you learn how to estimate 500 5.7 million tano kati kyengamba nti omuntu ajja wano n'akwata n'abala 5 poloti ewa emaya ng'oyiseko munda onoli okuva kukubo paka wetugenda ojjugule baya boda ya kasanvu paka ku kyalo bumpenje ngifuna enamba ziri wansi awo gwayagala okujjako wano eno this is a Galaxy Z eyo gitebe bwebeera it's a flip 6 ati gitebe bwebeera ene simu ne mukadde agirina maama wange ene simu eno naawe ne maama wo gwe buli kimu maama wakirina eyo flip bweba motoka ne tugiraba ng'ogamba eyo motoka ne maama wange agirina eno flip ne gundi agirina ku lusumu maama wo nkugamba kati abantu abazina okulaga nti nzimanyi emenya bwe tinekola akantu akakukulu bwe kati sekyo buno mu flip ekola shape ki flip abazikwata ekola square it's square was a rectangle square ekola ka square kanene bwe kati teringa eno which gund is this Edwa which shape is this eyo rectangle then ene ekola square kalwado manyi rectangle ati pitwera babisomesa bino kati nze mbere nga simanyi shapes gwe drop out obere ng'ozimanyi nze paka bw'oligenda n'omaliriza ozikakkanya paka bw'oligenda n'omaliriza but otherwise and this is a watch outlet okay oyagala yitawo okay neyitawo ng'otunudde mu maaso bw'oti tokyuka chicken mumanyi nzikakkanya ultra watch kwato jinyonyole ultra watch ultra watch yakolebwa mu ggwanga bankulimbye sina kyemanyi ku ultra watch nze nina chain watch so tuli ku Empire Gadgets tuli ku this is what and bagiyita Pioneer Mall tuli wansi opo esi mutaasa eri awo actually omulyango ogutunudde mu mutaasa Ivory Hotel Ivory Plaza abadakkiriza Ivory Plaza opposite wano wali Empire Gadgets abagala buli iPhone 16 weziri nsosa ziraba wano nange nsosa gikwatirako wano na buli bugundi bw'essimu sokoleteko obugundi bw'essimu omanyi be yeyo cover gyoyita 10 tegiwera Uncle Bernard eyo cover ya meka sokolete cover y'essimu neri eringa wood eno cover ya meka neri eringa wood nkugambye eno cover nzimanyi 10 gwe choka bei ne anku aina kyanjawulo kikava eno ekigifuula y'essente ezo essimu bwebeera mu bbanga ne flippinga bweti gwe kati jasooka ombuulire kyanjawulo kikyerina eyaka teyaka ndaga bawo tagane mu kamera ojje wano tunyonyole kati ya mmeka eyo 15 zino cover yani yanko Bernard wasigenda negwe eno cover lindako gwe eno cover eyo cover bashi nasane meka anko Bernard nasane meka
Era kyanjawulo ki? Katulage agambye agenda. Era bikerimu ekisenge n'eddiiro. Nze kye ngamba essimu bwegwe ebeera mu bbanga ne flippinga bweti. Gwe kyusa eno beautiful ateekemu. Soko teekemu tulabe. Kyusa eno beautiful Tekera kusooka ateekemu. kulaba. N'onyiga bw'otyo. Kati aha. Bweti bwebeera. Eraga biti y'essimu. Bweti bwebeera ku ssimu. Leba naye abantu balina ssente. 15. Kandabe kafaanana. Olinayo kava eyaka nga bwe mba ekiro nga ndi mu bbaala nga bwe nkola bwe nti eyaka muno. Naawe oli weemaya nnyo. Onzikakkanya. Kati omusajja okwano gyakka. Yene yaka. Eyaka mu bbaala. Nyiga wane eyaka. Anti kanjikunnyonnyole. Eno kava erina kano. Nti kati ojjukira oli wa wano mudomo basiba bagukuba. Oteekaawo. N'osooka okasuka omugambo. Tukiyita kuba mu. Kati kano kasaana shira price. Atandika agamba nti kati kano kalina reflector kalina something like nakalika akapesa. Tonyiga by'otamanyi. Kana akapesa kaki? Kyategulula bomu. Ng'ogijjako ki? Like oyina onnyiga kano bw'otakanyiga tevaako. Amaalo. Emitwalo emeka? Annange kwata awo. Naye banna nze ebintu biri wano. Neno yemu. The same cover. Nate kano nga kalungi. This is beautiful. Kano kagenda ku simu ki? Etulako okwo. Kano kagenda ku ki? Kagenda ku yange. 15 Pro Max. Tekajyako. Wow. So beautiful. I love the covers. They are so nice. Kano kalinga ka wood kali so yummy and beautiful. Yummy is UMMY. Tonzikakkanya nnyo. Kati eyaki? Elwa. Yakusiba na sukulu. Gwe onaaba ki? Yakunywaza na sukulu. Bw'otaginyweza essimu evaamu n'egwa. Eyina n'akagiggula. Tuli ku kiwa. Kati awo oba ogigula. Me Uncle Bernard ogenda kyusa tekinologiya mu Uganda. Kati guwabiga otya omwana omuwala? N'omuwala sumula taba mwangu. Apangula na zaawo. Gojja kwokya paasi z'omusajja atandika okuyomba. Paasi ozikubya ate bw'ozisumula bw'ozizzaawo. N'okwata buno. No, leeta kano. Remember buno buba magnetic. Tebukwatira. Tebukwatira obwo? Now you do like this. Oyina nyweza awo otyo. Remember ebiseera ebisinga zino essimu emaya teziriiyo. Maya teri akwata simu ya bbeeyi, nze akwata essimu y'ebbeeyi. Kikene n'essimu gigulire mami. Kwe mama omanyi essimu za Alina. Neggwe ate kano kannyumidde. Kali so beautiful. Kali so beautiful and yummy. And yummy. So kati bote bonyweza Naye singa obupiira baali babukola bwe bati. Ng'osooka sumula. Singa twabivaako. Natti. Singa twabivaako dda. Wow. And guess what? Your phone will look like this. So fabulous. Mwina laptops ne iPad. Leta tulabeko.
Ereta. iPad enene. Kati gwali okutekwa iPad. Nnyo. Wagikukwata High school twasomeranga computer. Somero ki? Kabwa High International. Wow. Kano kalungi. Kabwa High yafuka di international. Erese. Zena ziri iPad. Bozeza abaana. Kati ni ya 15. Ni ya 15. Mama nyabo. An iPad ya meka? Milioni 5? Poloti ya kadamu ogirimu ogikwote mu ngalo. Bana abantu balina sente sisobola jigwe. Ya mwana. Ya bana? Milioni 5 zimanyi. Sisobola jigula. Ate eno ya meka. Uncle Bernard eno ya meka? Kana katono. Uncle Bernard ali bize. Uncle Bernard eno ya meka? Shadi ya ye ayagala mukwata. Sala woyo mukwata. Uncle Bernard eno ya meka? Ne soka kebera. Nenze nkulya ebintu byonna webiri ku Empire Gadgets. Luli nalaba ne gundi, nalaba PlayStation. PlayStation 1. Ziriwa. Zaweddewo. PlayStation zaweddewo. Bana nayagadde ogula PlayStation bannange PS. Kati ogenda gizannya nani? Gwe wandigizannye naye ali ku kyeyo. Ani? Gwe wandizannye ne PS eyo ali ku kyeyo. Se. Toyina zongo ogenda zanya naye PS. Nenga tubagala tuli ku Empire Gadgets. Deke omasoko ete ku gali amasawa tulabeko. Tuyoke tugenda kugamba ngwa klese. Bintu bingi jatsoka tubisemu lukwakwayo. Then tutandika kuba kibaita mudomo. Ziziri walingo yingira. Njatandika kuba mudomo kati oguli serious. Wachi tamanyi luzungu. Leta. Nti sawa. SAAWA. Sawa. Zezo eziba zezo toleta tezifanagana. Oyitiriza okungeye ngula. Mbagambye no Empire Gadgets balina buli kimu. Look at the watches. So, eno ya meka. How much is this? 18. Ateni. 15. Ateni. Nenga bani abazigule esawa ezo. Ene yange bajigule emitwalo 2. Mero ya ku kibox. Ene sawa yava China. Sawa ya ku kibox. Yava China ene sawa. Ya ku kibox zino zibalenga ku kibox bwe bati. This is from China. 18, 15. Bannange. Empire Gadgets Pioneer Mall opposite Ivory Plaza. Tuli wansi. Ene sireve soka. Yeno. PB07. Yes. Bajje bagule laptop na masawa. Amina. Kale twatuuse dda. So tusabuke kati. Kubanga tumaze obbalaga bye tutunda. Gwa byagala jangu. Enamba y'essimu nyangu nnyo. N'atabyagala ajja kujja. Oyinza okubaawo nga weebuuza. Enamba y'essimu ogenda giteeka. Teekerawo enamba y'essimu. Teekerawo enamba y'essimu. Ogambye ki? Eriwa eno. Ekola kwa eno ya meke. Mubera nga muyina ebintu bingi. Obeerawo nga tomanyi beeyi yakyo. Bingi. Milioni 3.7. 2024. Sawa. Just sawa. Milioni 3.7. Bw'oba oyagala ku bimu ku bino bye tukulaze kuba ku 0740741828 straight away back. Tugenze mu kumudomo. So, katosumuludde buto. Kitandikira wa? Deki kwoli. Jatutandike ne Kafuta Queen. Kafuta Queen. Nalabye Kafuta nga bamutwala. By the way, from last week, I saw generations ngayogera Kafuta. Nedaba abantu shira pricing ngayogera Kafuta. Nade simanyi Kafuta. So go Kafuta omumanyi. Kafuta yani. Omumanyi. Kati katusoke tudeye mabega. Okay. Kafuta Queen ye muwale yalabikira mu katambi nga kuba Pretty Nicole empize bayite za lubaluba. Kafuta bali bamuta. Kafuta tebamusiba. Bino ebigambo byenjogera Pretty Nicole yabyogera. Nti Kafuta tebamusiba.
era kafuta yakuba Pretty Nicole bane bwenjogera ku lubaluba empiza lubaluba kitegeeza nti omuntu asobola kuboli n'owunga kafuta ne ttiimu ye bakuba Pretty Nicole MP era Pretty Nicole bambi nafuna justice oba yasasulwa oba teyasasulwa but kafuta queen yoyo weyafunira erinnya kafuta ye yakuba Pretty Nicole ate ebiseera bye yakubira Pretty Nicole yali mukazi mutonotono kati yagejja nassaako omubiri nyashkweri kafuta ye yakuba Pretty Nicole bino nete yamukuba yekka baali bangi embooko zaali nnyingi nga ziba kye kyakuya Pretty Nicole Pretty Nicole yali ababba wa munne ate bagu omusajja gwe baamukubirako yoyo yamuwasizza nkaddemu amagezi gazze namusima engolonze omusajja Pretty Nicole gwe baamukubira empi yoyo eyamwanjudde eyakyadde yoyo wabula mu bufu bwe bumu kafuta queen yakenyini indirectly n'aswaza omwami we bannange kafuta bwoba manyi nti nno akasente money wise oli bubi postinga nnyo basobola okukyala fine but akakolo kabadde kamalamu amaanyi Alan waliwo ono omuwala yani oyo agamba nti lawyer yani simumanyi muŋŋambe ani eyagambye nti kafuta asobola omukolera ogwo omukolo gwe simumanyi saabirabye yani nyinza obba simutegera nti yeye wamwogerako wano baali bayomba ne generations nga bayomba ne generation ani Louis Light yagambye asobola okukolera kafuta omukolo yagambye omukolo gwa kafuta gwadde gwa milioni 6 tezaweze eyo keeki ya mitwalo 10 ekinene we mbampanise ya mitwalo 10 oba emitwalo 7 ate nze basobola n'okugimpeera ku bwerere kuba ndi influencer akakeeki akakalaza pink eziri mixed double red nemukolo gwa kafuta gwakulumidde ki tegwannumye just it was so cheap to be posted it was so cheap to be posted I've never seen Alan omuntu atakwagala oba omulaba nze nalaba kafuta ngalaga yesiba ku musajja ayinza n'okuba yeyamukase bayanjule era olwavuddeyo najja ku live natandika okukuba ensolo boto mbwe bannange nze nali nina okukuba emisege gya kuno kwayo birthday Alan nze ne birthday yange eba ya bbeeyi kweyo I'm telling you emikolo gyozoola bali yale lwaki muba muswaza abantu kafuta oyo mwana nze nali muwe ekitiibwa n'okwata omusajja n'omuteeka mu kamera abaana batandise omuwa amannya mbutunyo mixi simayanga avuga boda n'ekanzu saagitegedde ekanzu y'omwami nze njogera this is my take ekanzu saagitegedde yabadde etya ekanzu nendowooza okyanti ebintu kyabadde mu rush kafuta ayinza noba yataddemu ku ssente ayinza oba yataddemu ku ssente omukolo gwo gubeewo but okay byonna nabirabye nga buli omu ayogera anti kaduuka bonna nga boogera naye nze wesaategedde buli kimu kibaddewo naye kibalumirawa kuba buli omu bwedda ndaba buli alina page ng'amanyi ng'ali wano akolera wano buli omu yayogedde naye nze kyembabuuza kibalumirawa nga kafuta akoze omukolo gwa mitwalo 2 gwoba osobola ogwa miliyoni 6 gukole kafuta aba yasobodde kyabalumiddewa wekirumira abantu wewa okusinziira ku class ye gye yeewa you cannot be having such yeewa class ki kafuta queen yeewa class oyinza okugamba be bano ababedde abamalayo abakola ssente kafuta queen omuntu ereko wano semanyi nalinnya bwe bali spelling erya kafuta ndimanyi mu Luganda nti kafuta yewa class yakwata n'amannyo n'agateeka mu braces muno n'agasiba mbwera alaga class tegalwalako malamu omuntu okuteeka mu braces tekitegeeza nti alaga class malala bamuwane tetujja nokuwaana watusanze tulaba sabo kafuta queen ali ku vacation nze neewuunya sente zemuwakozeseza ogenda ku vacation lwaki temwazigattako keeki n'eba nnene kyogamba abafumbi baafuna keeki tudde mazima saizi ya keeki abafumbi baafuna abako baafuna bonna sirabangako omukolo nga keeki ya lubatu Kafuta, I'm on your side. Congratulations. Uliriza, ama Kafuta, I'm on your side. Congratulations, my sister.
You won. Chicken. Tokola nko kwanjula. Ntogera nga ntya Katonda. Alani. Bwe ndibanga siyina sente, you'll never see me getting married in camera. Ogwango omukolo gulina okuba class. Singa oba kafuta. Ani yamutimbidde? We want to ask twina questions. Ani yamutimbidde? You can't be having such omanyi bayita dated decoration. Twina clean deco ne dated deco. Dated deco omuntu akwata colors nazimixinga ne zijjayo oguntu nga tebinyuma. So look at the design wa Uncle Bernard. This is what we call a clean deco. Na yoli omwana ebintu tebyanyumye biba yayambadde atya ye. Panange bani abambaza alinga alina olubuto. Is she your friend? Simuyinako buzibu. Toyina nze bebe sirina buzibu ku mukolo gwa kafuta. Nze kyasiza okunnuma ku muwalo. Naye mwena abamulumbye tetulaba nko mikolo gyammwe. That's one. Chicken. Tokyalangako yadde w'omwana. Nedda nze sikusokola bintu byampaka. Byabadde byampaka. Tokyalangako. Sirabangako mu pozi wamwe gwe mukulu. I'm the first born. Kati wagwe first born. Tolaga nko yadde ekifaananyi ekirungi nti mami girlfriend wange wuno tugenda kukyala. Kitegeera. Naye ne mudda ku mukolo gw'omuntu gwe bakoledde omukolo bro omukolo guba mukolo. Kambuuze kafuta engoye yamaze n'azizaayo. Ani kafuta engoye yamaze n'azizaayo. Kuba Jojo yabaddamu engoye. Namaka tumala okukola Uncle Bernard. Jojo yabaddamu emmere Jojo yabaddamu engoye. Jojo n'omweru ow'ebbina. Ekinene ekyeru kyekibadde kimuwa engoye. Ate ye bwe yajja ku live n'acomplaining nga Jojo abadde nga bba engoye ze oba abadde nga amwewulako engoye oba ngoye ze zabaawula. Waliwo akadress akabadde kasaturating around. Nine namba ya Jojo oyo mwenange njirina. Soko omukubire. Sijirina. Just we following ku TikTok. Sijirina namba. But I think njirina. Si ya Jojo. Wano ku Hasi Beauty Parlor tuli bakafulumu kulabirira n'okuyooyoota ensusu. Tukola facial ne tukupepeta ka face ne kawawera nga aka baby. Tusiba n'okola enviiri mu buli musono songa mu kukola pedicure ne manicure tuwekansa. Tusala enviiri mu buli musono. Ate bwe kituuka mu kukola makeup tetumanyiyo mulala. Tuli muyenga ku Tank Hill Road okulira na Italian supermarket mu basement. Essimu tuli ku noti 726 682 953. Teweerabira saluni egenda okujjayo bulungi bwo n'ekitiibwa kyo ye Hasi Beauty Parlor, a world of beauty. Kati kafuta yagambye mu Jojo yakola atya? Jojo alabika balinamu entalo z'engoye. Balinamu ku ntalo z'engoye. Njagala sooka kulaga Jojo namba ya Jojo buli wenteekamu Jojo balita Royal Jeff. Fannayi nategeera Royal Jeff. Jojo soko omukubira omukubira njagala sooka laba namba network ya wano nga eri somehow anti na gundi akedi ziba ne gundi zina jama ate jama eba yakiku akedi akedi nayo tomanyi nti gundi eba thick nnyo leta sim ebisenge biki network ebisumbuwa jamu leta you have airtime? Yes. Okay. Airtel. Call it Jojo. Call it. Tera bagoye nkubira Android zinsumbuwa okozesa 07 Mubuuze waba ali weringa okwogera twogere. Yamubuuza kubanga nze nkubuulira. Kazoge nkubire ku Jojo. Naye ng'omwana yagambye atya? Balinamu entalo z'engoye. Bintu birimu engoye baneekweri. Nasooka mubuuza. Are you willing to talk? Are you willing? Akwate. Pick up. Jojo kwato tunnyonnyole. Jojo kwato tunnyonnyole lwaki mugabana engoye. Jojo kwata simu. Kyokka naboola bansobera ayinza obutakwata. Natamanya nti no, this is future. Twali mu future azannya, you know. Jojo pick up. Naye ogenda lumya abantu amaaso. How? Toswinginga. Jojo pick up. Tali serious onoma. These are people have been telling you. Kitegeeza kituufu. Wabadde balwanira engoye ate ffe tuwogere ki. Does not answer. Kati essimu aba yateekayo yakikubayo nga tagikwata kinne awo neewunyiriza abantu abakola business e Uganda naddala abatoka online businesses. Lwaki oteeka essimu yo ku TikTok nga te bagikubako togikwata? You people are innomo muyina amagezi. Osanga omuntu n'akwata ate si kirabye ku oyo yekka. Ba influencers bonna abasinga bateekayo amanamba gaabwe ku bayo zaabwe. Bw'ozikuba takwata. Ne weebuuza where did you put your number nga togikwata?
oba nagifuula busy and they don't call back akanamba ko kajjeeyo tumaye tikalina mugaso nze mwantama mwe mwankeeta wakafa olumbe namusima engolonze. So wama kafta congratulations genda bali wa vacation bagumane akabagenze Mombasa nika kati sente ze mwagenzeko ku vacation lwaki temwazi kute ne mugezza ku cake ekisinga kunnuma ye cake eyo mwade mwino ogezza ku cake kati gwe cake kwatako wa cake kabadde katono nnyo bannayi ne ku birthday y'omwana wange sirika kola oyina omwana linda konda be kafuta chicken oyina omwana kafuta queen linda ko tonzi jambigambo mukamwa ndako nja kulaga kafuta queen jali nja kusoka kulaba aliwe watufu akuba network y'ekizimbe banna omulaba Kende za account. Do you know aliwa nai? Tateka yo location ino Uganda. Ko point noted. Ne kafuta ngafanana bulungi. Just yagejjamu. Wano Uganda. Wano Uganda. Labe byokula ebimusanga watudde. Bite of Fred Color. Linda ko Fred. This is Fred Colors. Wano wa. Ali ku vacation esitegeera owa Divine Resort ali ku Divine Resort mpata omanyiyo ani ala kututeyo mbadde influencer wa Divine Resort for so long bo waikibenda sije babeereyo so kafuta queen wa manze njagala okwebaza webale kukola ka cake kali so disappointing tenza kudira cake y'abaana bato baba myaka 5 n'okola ngwe kwanjula chicken it is so bad ulira it is so bad and shaming okera kumacha n'odira gwe mukazi gwo mulungi kati gwogenda zaala baana kimaka jolaze really agenda kola ki agenda zaala baana ki anti uliriza so kali ekifaananyi ekibi yakuba munnempi kati Pretty Nicole esala za kusabira byebyo obwavu ye Pretty Nicole yali agala kola ki yali agala kumuwa future omusajja ngana one future kafuta queen ina future jagenda wo musajja Pretty Nicole chobola gwe bayanjudde tebamwanjudde babadde bakyala anti chobola bera bakyadde ate bayidawo just wakuba nti wabaddewo kamera noko okukyala kwabwe kwabadde nnomo n'omuntu atayinaamu ku ssente asobola okukola nze njagala oyo omwana mukwate mulete wa Uncle Bernard amukolera okukyala okuli serious Uncle Bernard musajja mufumbo ati just amuwe ssente amugambe mukola okukyala kakeki kava wano naye yabalumize wano yayimbidde akayimba wano kafuta kakeki kava wano paka wano kakeki here nze sirabangako kukyala kuliko keeki wulira sirabangako kukyala kuliko keeki ebiseera ebisinga okukyala baleeta bintu ne babiwaayo bikiki ne boogera bati keeki ntera ziraba kwanjula nambaga ono yabadde ayagala kulaga abantu nti yalimu ku class akola ekiki ekyenjawulo n'oleeta akakeeki eyo keeki ekimanyi zitowa kiro ndowooza nga 3 keeki ya kafuta gwe tosobola nakulabirira musajja n'omugololera ekanzu tebadde ngolole me I saw and I zoomed kumulira mazima nebane njagala ogenda ku internet chicken abaana ba TikTok temusiima temwagaliza olaba mwayogeredde Latifa ne muganda wa Flavia ne mbogerera njasooka tudde mazima tube realistic atusooka tubaveeko odira otyo omusajja omukulu omuwanvu omusajja eyeegombeesa buli mukazi gwayagala n'omuwaggago za boda zebadayabadde ku mukolo hani bawa kafuta n'okwata gago za boda lisi yazize ne muwola buno obwange gago za boda ebigaga ebinene ebigweno wansi kati no nga kafuta bwalumya baali balowooza toli siriyasi okunjagala bwoti yakubya siddogo nina mukisa ogwo mukisa tompala na banange kubanga omukisa nazaala I cannot tap in that blessing namusima engolonzi blessing erimu keeki ya kilo 2 n'okwata omusajja n'omwambaza engato ya buutu really ate yayambadde ya buutu naawe omayizi n'engato lwakuba nti Uncle Bernard tatunda ngatto engato erina kagundi emabega yo akalaga nti buutu mu Timbaland nga Timbaland naye nga si Timbaland zino engato eza gentle but nga buutu mu musonso naye nga buutu wallahi omusajja teyabadde smart n'akamu n'akeddagala gago za boda ngene yange otegedde yayambalidde mukanzu gago za boda ekooti oba yabadde originated from Chinatown nge kooti yonna ekikinadde eno naye walayo omusajja nze saamutegedde bayira abantu abatamanyi kukola mikolo bwe tuba tulinayo omukolo first of all we need a skin care routine
We need a skin care routine. I've never seen omukolo ng'omukazi olabika bulungi naye ng'omusajja alihula balu. Kafuta. No, guy yabadde shabe. Kafuta yabadde. That guy looked so good. Omusajja yabadde shabe nnyo to an extent nti naffe abali ne kambuze ani obwedde abali codinga. N'atateekamu wadde akafiruta wadde ka smooth. Omusajja n'avaayo nga yina biba taata walabise waswadde nnyo munnange. Omukazi nga yakulabisiza omukazi oyo mugobe. Owase Nicole gwe wali oyagala okuva edda. Sekulimba. N'olabisa omusajja up to that extent. Omusajja bambi ino yabadde alaga eswaga kakulage bwe yabadde. Bawa kafuta. Kakulage bwe yabadde alaga eswaga. Anti bw'oba okola emikolo tulina gye tuyita spinning nga bagiyita batya? 360. Kati ye 360 yabwe yabadde yangalo nga muntu yeyeetooloola bw'atya. 360 teyabaddewo. Nga muntu yakwata essimu ne yeetooloola bw'ati mbu wakola 360. Kati naye n'akola eswaga bawa kafuta. Nasooka akwata gago. Kati olunze bawa kafuta. Yasusi n'azikwata bw'ati n'azitunuuli. Gago nno nnene zonna zikomere. Nga bali kubuko. Kubuko! Anti buno after pics. Nasooka azifuwamu. N'atunula mu kamera bw'ati ng'olwo oli obwambi oli akyetooloola dduka misenoza n'okkowakooye. Nasooka azambala bw'ati. Awo ng'akola ki? Ani yasala bbawa kafuta ekyenyi. Kebera, ekyenyi kikoma eno. Ekyenyi n'akikyamya. We are getting disappointment. Ekyenyi n'akikyamya paka eno. Alani ani akusala enviiri? Ani akusala enviiri? Omusajja ekyenyi ne kikoma eno. Njagala tubeere realistic kafuta. Njagala kulaga kafuta ekyenyi kanteekemu kafuta's husband okumanya nga wafunye erinnya. Ekyenyi ne kibanga kikoma eno. Njagala kulaga omwami oyo bannaaye. Yoyo naye njagala wali ekifaananyi we yabadde akolera gundi. We yabadde akolera 360. Ekyenyi nga kikoma eno mubire. Atuswala. We are getting disappointments all over. Yaliwa. Neba ne douche. Douche ne yabalumiza. Ogenda laba ekyenyi. Olabye ekyenyi. Olabye ekyenyi. Ekyenyi okirabye. Okyenyi okirabye. Ekyenyi kyakyama. Ani amusala enviiri? Namusima engolonzi. Kati kukyala kyoko ng'omusajja ali so shabe. Naboneraba omusajja ono. Was he from Chinatown? Omulaba. Gago ogiraba gye mbadde gamba. Gago za boda. Ogirabye? Omulaba omusajja. Teyagenze ko wadde mu skin care routine. Skin yali rough. But me bwe mba ndaba guy is okay. Guy talina ttaba. Kafuta yabadde anyumye ne guy we ng'anyumye. Ekyabalumye muliyanga abalwana olutalo olwa Pretty Nicole ne Kafuta. Guno gwabadde mukolo ddala. Tewali lutalo lwetulwana. Gwabadde mu kikomera. Ne baaba. Kafuta welcomes Dr. Derek. Dr. Derek. Ono musawo. Musawo wa bisolo. Bro. Netunuulira. Kati bwe baba kwelkaminga bawanika kale professional ki? Nze? But katugeze omukazi ye Shakira. Shakira welcomes chicken. No, wulira. Shakira owomudomo abeera atya mu luzungu? Owomudomo. Kale omudomo abeera omuntu nga like is like an idiot something like that. Bambe, I even like the way how the guy is dancing. Hazina bichi nawe. Teba mtu takuwa demokrasi ya mazina labda no, you see, the guy is a gentleman. He's a doctor. He's a doctor. Mukazu. Hali bwali. Naye gwe, douche naye yakyekoze bannange. Ne bambi kyemwagalako douche emikolo gy'abanne gibeera nga love we eri abamu. But ye yagaana okusetolinga mu bufumbo. Ani? Douche. Ye yagaana okubako wasetolinga ne tugamba nti weewo. Ye yagala oli omuka Bent Boys ne bamupropose. Ne baawukana. Ne byali byaddala. Baayawukana. Oyo douche tabeerangako mu love yaddala baba mu katemba. Yasooka wansuubuga ssefuko. Kyokka kawala kalungi but let me tell you the problem. Bangamba mwali okakurashingako. Nze me ng'okurashinga ku douche. Crushing on a young woman. Alan me. Crushing on a girl of 25 years.
nze njagala bakazi bakulu you know me lava njagala onfune video ba kaftaye nesa ba kaftaye ino omuntu owide deki funa video ba kaftaye obutereke ku abantu she's a beautiful woman yanyumye nnyo naye ayina omutwe nnyo nkola nkadde okulaba kale gwa bolo mu wano bakiki what happened ogulabe wano the forehead abantu abamu kyali singo lwa mpumi kafta wanyumye leba cake wow aha ogambye cake wow mbadde ne abadde manya amadala gabadde asatu taata obudala bwabadde bubiri yeah this is unbelievable Pheobe yazadde bana Pheobe kuliko omwana ne Mr. Nzora Pheobe kuliko omwana Pheobe nze yandeta Mr. Nzora ne mulabako finally they've got a bouncing baby girl amawulire gatusanzeewo ku makya nga weetuli bulungi nnyo I want to congratulate nindako mala okubira Pheobe nindako mala tasobola kukwata waba yazadde leero naawe leko omukazi nakawere bakyamunyiga kamala okubira Pheobe mugambe congratulations Pheobe nsana ne muleeta wano ne muwaayo essimu ng'omwebaza ki wane ewa Empire Gadgets wano Pheobe omwana yeeyisa bulungi omwana ayina kati ngenda kuwa analysis ya Pheobe Hello? Banage Pheobe aliwa Awumuddemu. Ani ono gwenjogera naye Bawe. Mr. Nzora Yes sir. yeah. Banaye mukuliko omwana Sacha mukama. mwebale tuzaalira sukaali Kale. alhamdulillah sajja naye si musanyufu mbadde nsuubira omusajja agendaga simuterese linnya yabadde ayagala mwana mulenzi yabadde ayagala mwana mulenzi yazadde muwala naye Pheobe let me tell you something kyenjagala osooka okwebaza Pheobe Nzora tansanyukidde sijja gendayo alabika tategedde nga essimu ya Pheobe erina ereeta erinnya lyange akasimu kali mu layini ntono kyenjagala okwebaza Pheobe saalabako kifaananyi nga Pheobe ali lubuto weya nalabanga videos nga ziraga ali lubuto but nga sirabaga bifaananyi yali nga bipostingamu olugambo yali abipostinga wa siya ani atalaba Pheobe nga ali lubuto yali lubuto nga tukimanya luyina but genda ku Instagram ya Pheobe genda ku Instagram ya yabiteekangayo manya you don't use Instagram anti obeera guno omukutu gwa wololo wantamako kimu kunzikakkanya lwaki onzikakkanya ku ttaka bro abantu bakozesa Instagram Twitter eki Twitter cheki okay X yogera ebigambo byona asobola spelling ekigambo Twitter wuliriza omanyi Twitter kyekitegeeza X Instagram Facebook yonna Pheobe yateekangayo ku Snapchat Pheobe Pheobe abadde namulivu kubukedde njagala bampeeyo omuntu omu Kadaama oba bampeeyo omuntu omu ali blessed ku internet okusinga Pheobe omu bwati nga mukazi njagala ompeeyo omukazi ku internet okwo bw'oba mulina ali blessed nga Pheobe mukuwe nga ali blessed emikisa nga Pheobe yes congratulations Pheobe webale Pheobe ali blessed waliyo abawala babiri abalala botannamanya abali blessed ngani asooka baayo omwe ali blessed Shira Price sooka mpa omulala nkubuulire Muna ki Muna mwenyini ali London Muna wa Deriki ali blessed oyo mfumbo bwalema ali blessed wa siyo yali Muna mazi wa oyo mfumbo bwalema nga ali blessed wa tali blessings zaamu naawe Shira Price I can accept owuliriza nfaako foldable waliyo Muna
waliyo Shira Price aba abaana babiri nabo bali blessed. No, Shira Price I can accept. Naye muna mujjeko. Muna tali blessed. But who is Akadama? Eh? Who is Akadama? Kadama ye muntu wali ku kyeyo. Doesn't mean kuba Kadama. Muna mujjeko ku bantu abali blessed. Why? It's not. Alan, do you know how we determine a blessed person? Shira Price I can accept. Oko ku internet abakazi abali konze benda babali blessed. Abakazi oyo mwana Pheobe Shira Price. Nanditaddeko wini wa mami ne Zaira naye abo si bakazi abo bakyali baana bato. Leo tuba tugamba abakazi abali blessed. Pheobe ne Shira Price. Naye ate empisa. Pheobe ekimufudde owenkizo kwe kuba nti Pheobe kyasinga ku Shira experience. Game ya internet agiruddemu. Bwabanga abadde ku kyeyo n'alwa ku game ya internet bwatu nga talina zambi mpayi zambi lya Pheobe teririiwo. Tekivuma bambi kimama Tawemula kibeera hambo ayina empisa ate mulokole ekyobulokole si nsonga n'abalokole gye bali abaloga, but the kindness kyovala ne Katonda mwana oyo omukazi Katonda amukoledde ng'ebintu n'emikwano gy'ayina ayina nze. No, toyina contribution gyowa mu bulamu bwa Pheobe. You don't. Kujjako mukubira mbu waliyo kamera eyo tujje, that's no. Era nzola kyovala banyiize abamanyi mwafumbye yayidde bitya. So Pheobe nze nkwebaza webale kuzaala webale kwekuma webale kubeera na mpisa. Ate ne Shira Price kye kintu kye kimu kyakola. Oyo Shira ali blessed. Omanyi blessings za Shira we ziva? Shira Price blessings ziva mwana. Kankubuulire a single mother. Oyo Shira twali naye ku Sheraton Gardens. Nga tugenda okulaba management ya Awulolo Ngoma ne Chike we bajjira mu Uganda. Temwalaba management mwagenda kulaba bategesi. Nagenda kulaba management. Sigamba Nalongo Lewis. Mwagenda kulaba management ya Awulolo Ngoma. Ngebe nga mujigamba. Already yaliwo bonga balinda bali. Kyali kibulayo weekend mwabadde wakanachi. Temwagenda kulaba management ya Awilo. Mwagenda kulaba bategesi babatemere sente za mwezi influence. Njawulo omutegesi ne management. Ocho manager wa Awilo yajja mu Uganda before Awilo. Oyagala teekako sente ku ekyo. Kaduma kale mwali mugenze gamba ki manager wa Awilo. Nali ne Shira Price naye nga ze n'omwana we. Awe nawanikira. Imagine ozze kuyiriba neno jja n'omwana we. By that time Shira alitanafuna mmotoka. Shira yafuna mmotoka. Shira avuga Subaru. Shira Price avuga Subaru. Yali tanafuna mmotoka. Shira n'akwata akaana ke n'akasitwa n'akassa mu maaso n'atuula emabega. Maaso gaki? Maaso ga boda. N'atuula emabega n'agenda. Shira Price discussions ze zonna ng'ayogera ku mwana we. They are always positive. I've not seen a mother. Abaana bamaama bangi. It's okay bamaama baagala abaana baabwe. Ne Alan. Omanyi nno mulimu bamaama abavuma abaana n'ageeza ddala omwana ekyano bakiri baamu amagezi bannange. I've never seen Shira doing that to black man. Shira strugglingze n'omwana oyo all along from Dubai. Nga Shira akola bambi nga atunda ngatto. Omanyi struggle z'ekyeyo. However much yayinamu ku ssente ng'omukyala, but Alan kintu ky'okulabirira omwana oyo. Bannange bataata abazaala mu bakazi ne muta taking a responsibility. What happens? Ogambye ki? Nkiddemu amagezi gazze nti bataata abazaala mu bakazi ne mutabalabirira. What happened? Keep it somewhere. Go ahead. So njagala otegeeza Shira mwana nze Shira mwagala. Kati ne Pheobe naye. Shira is actually kino kyo wemba njogera ku Shira even I get emotions. Twaliza muli. Nkubulya Shira is my best friend. Emotions zivaawa. Shira is best friend wange by the way. Is my best friend. Eh? Yeah. Is my best friend. So, gwe, love je tulina ogimanyize ne Shira. Mama black man. I'm a black man. Even I miss. Ndude no mukubira have taken like 2 days. Ndude. I miss her. Kati omuntu nga best friend wo so twalina ku bbiri nga tomanyi bwali. Kisoboka. How? We talk but calling. Chatting, but calling. Kibale kitute banga 2 days I think. Shira Price ye mukazi yeka gwe nakalaba ku internet okwo. Olaba fena tukuba mudomo. Ne Shira Price akola ekyenjawulo. Okwo ku internet olaba
tekuli mukazi akola kya Shira. Ojja kumbuza lwaki. Shira yatandika okukola emikwano ng'akyalina ba followers emitwalo 10. Ng'ensi tennamutegeera nnyo. Shira bwe yatandika okukola emikwano abantu ne batandika omumwagalo olw'ensonga yalinga talina side. Oba ovumya oli oba tovumya oli nga ye taba na side ye aba Newton. Kyova olaba Shira njagala ogende ku page ya Shira. Waliwo olabeko Shira nga postinze politics. Bw'oba avumye Kyagulanyi oba avumye Museveni tabikola. Onoonye zambi, onoonye ekibi ky'oyogera ku Shira ne kikubula. Njagala oyo ali eyo era nze mbeera mu comment section mubamu abakaza. Imagine Shira akimanyi talina kabina. Era akimanyi talina kabina. Mu kukimanyako nti talina kabina erinnya n'aliyewa nti 1 kg small cylinder. Kati wandi muvumye nti talina kabina. Nena yakyemanyi era n'aliyeyita nti 1 kg. Kireegi ogenda muvuma kyekirala. Shira si muna Uganda nti ojja mugamba ate bambi kali supportive ka Shira bambi. Oyo Shira ye TikToker gwe n'akalaba alowalinga standards ze. Okuka ku standards z'aba TikTok abali wansi in a way of okubayamba. Oyo Shira bakwata pressure 24/7. Yomu ku bantu abali mu struggles okulaba nga pressure afuluma. Tubadde mu scandals nyingi z'aba TikTok abakwatibwa. Yugi extra media zavugiddewa. Nga Shira yomu ku basuka ku scene. You know why? Yategeera nti omukwano guba mukwano ate kyali abakyali either mu bubi oba mu bulungi. Shira ono mwana yafiirwa omwana wono dansa. Dansi yafiirwa omwana wono yali abeerera Obagalo. Macha. Shira yomu ku basookawo. Shira Price. So omukwano ogwo mwana oyo mukazi Katonda nze kyokka kyayinzo Katonda amutukuumire. That's all we can say. Wano ku Hasi Beauty Parlor tuli bakafulu mu kulabirira n'okuyooyoota ensusu. Tukola facial ne tukupepeta ka feesi ne kawawera ng'aka baby. Tusiba n'okukola enviiri mu buli musono songa mu kukola pedicure ne manicure tuwekansa. Tusala enviiri mu buli musono. Ate bwe kituuka mu kukola makeup tetumanyiyo mulala. Tuli muyenga ku Tank Hill Road okulira na Italian Supermarket mu basement. Essimu tuli ku noti 7266 682 953. Teweerabira saluni egenda okujjayo bulungi bwo n'ekitiibwa kyo ye Hasi Beauty Parlor, a world of beauty. Ate sente azifunye. Shira yagula Subaru erabika modondo za 2015. Naye gwe ezizo zigwera comedy store ng'ogaba bugabi. Nekyade kigabisa sente ki. Negwe side chick yakwadde sente zaddala. Side chick yampadde sente. Yakwadde meka? Yampadde sente. Yakwadde meka? Ku simu ze yabadde ku simu. Yampadde emitwalo 3. Side chick? Oyo mwana alinamu essente oyo. Yampadde emitwalo 3. Ag'eggwanga lyattu Uganda. No proud side chick. Proud side chick. Abantu balowooza proud side chick mulowooza mwavu. Wait, you people, olokwa mumulaba ng'alereja. Abantu balowooza proud side chick mwavu. Omanyi proud side chick jasula. Kati don't tell me. Oba tongamba. Omanyi jasula. Tongamba ku side chick. Kale ngamba jasula nze simanyi. Nze ate ne proud side chick tuli birala kati tute. Man and woman? Tute. You a man and woman? Is your wife? Chicken. Man. I'll throw this thing on your head. Wama Pheobe kuliko omwana. Ye black man nkutumide ko nnyo. Nakulabye oyomba penge simanyi bichi simanyi penge. Producer Didi. I mean gundi. Ono yani yali ebwemu. Eyayimba ne Chameleone nawe. Papa Sidi. Tawulidde Papa Sidi kyeyagambye. Papa Sidi yagambye ki? Papa Sidi yabadde ku live. Ne penge. Papa Sidi n'agamba ye tayagala bakazi. Ayagala basajja banne. Era kyaviira ddala kumira ku senta. According Papa Sidi wabirabye n'agamba nti ekyali ku Miracle Center akyalina bwino. Ekyali ku Miracle Center lwali lutalo yali nsasake. Bino bigambo ya Papa Sidi. Bana you people. Omuntu akera ku macha n'atula mu kabe. Natunulidde Papa Sidi n'engamba wano yono omuyimbi. Yabadde mu video.
ng'alina penge n'agamba nze omanyeno gundi Joel the Persian cookie. Joel the Persian cookie yaliko ne Papa Sidi. Kati Joel the Persian cookie ngakwana Papa Sidi. Kati Papa Sidi yatugambye akajolo kali kankwana nenga habi wali habi bawe omuzungu nga wali era nagamba tagenda kuttira kuliiso Joel talimuwa ng'amuweera ki tamusobola standards wise negwe Uganda olawa gye tutuuse abaana ayimirira bwati era yagambye etadda Uganda nti obulamu bwe buli mu matigga obulamu bwe buli mu matigga wabula bwe yayogedde ku Miracle Center yabadde ategeeza ani tetumanyi nze simanyi byampuna so stories ez'abavubuka abali empanka I think zibadde trending all over era ne Didi bintu byebimu Puff Daddy kanista za baby oil 10 ezasangibwa mu makage nango kimanyi nti Didi abadde akola emisango egyo okuva way back mu 2010 obadde tobimanyi Didi omumanyi Puff Daddy omumanyi Puff Daddy oyo Puff Daddy okimanyi nti tewali muyimbi nkaddemu amagezi gazze tewali muyimbi ayina award neze bangambye mune gundi naye akibaddemu sokowulire tewali muyimbi ayina award mu si Uganda tewali muyimbi ayina award nga tasulangako wa Puff Daddy oyo Puff Daddy abadde w'amaanyi nnyo nze kankubuulire stories nabasinga tebazitegedde naye story yabadde bweti oyo Puff Daddy omulaba kuva mu 2010 wulira kuva mu 2010 ng'oyo muniga asiyaga abaana abato Justin Bieber yalina emyaka 15 sekyo we yamusiyagira oyo muniga abadde ambassador wa kampuni ekola omwenge gwe bayita Siroko era nga bamubikirira ku bikolobero bya Zenga akola kampuni CEO wa Siroko time yatuuka oyo PDD n'akola ekika ky'omwenge gwe bwe yakola ekika ky'omwenge gwe ng'omwenge ogwo ate kampuni ya Siroko yennyini yeyina okugukolera market since ye yali brand ambassador waayo kati nga bana ba Siroko bwe babeera advertising ebintu byabwe omwenge gwa PDD gwe basembyayo nga bonna agamba nti katuli wano ewa anko ne batuteeka wana amasimu esimu eya PDD yo nebeera eno kagamba nga abantu tebagiraba PDD n'akwata eyo kampuni n'agikuba mu mbuga z'amateeka nti product yange gye musembye mabega ate nga mbadde mbakolera ebbanga you're not marketing well ekintu kyange ne bamugamba kale easy ne bamulirira sente nyingi PDD yanyiziza na nyini kampani ya Siroko kati yamutaddeko akazito kyovula byabagambye abawe millions za $5 bamute awozenga ava bweru baganye PDD tali ku house arrest wabula ava mu seero najja mu kooti nalabye ku baana be bagenzeyo okulaba nga taata bamujjayo ne bamulemedde buladi gavumenti kankubuli eno tebagizannyirako bwe bujjanga ku makya ne bagamba nti gavumenti ekwagala osobola okukola ebikolobero byonna ne gavumenti bwe gamba nti kati tukwagala oba ojja kukwatibwa oyo omusajja abadde akola sexual harassments eri abakazi abasajja ovanga ku muntu atayina kisa nti oba mukazi oba musajja nga bonna baharasinga nalabye gundi mbo even Burna Boy okuwangula Grammy kankubuulire oyo omusajja PDD ali so powerful anti abo Abanigeria bonna sinti no Burna Boy yekka bonna ba Wizkid ennyumba ya PDD bali bagiyingiddemuko bonna ate PDD yabeeranga ne ku live Instagram lwakuba basinga temwamufollowinganga yabeeranga ne ku Instagram live ng'alina abayimba yabo mu njuyi naye nga bonna bakulaga faces zaabwe ziri desperate balaga ebintu bye bava okukola they are not inappropriate oyo PDD yakolanga zipate ze bayita simanga Didi Party zisima Didi Party ezo nga bakwata abaana ab'obuwala abato abataneetuuka
n'aleeta abasajja nga 10 Nenjagala n'abateeka mu mukazi ogwo. Njagala kyazaako Rickman ya postiza jo kugundi ku X n'agamba yagira ebintu nga Rickman apostingira ku muntu nenga ne Rickman storage oyo PDD omulaba era nga nakyo na Rickman ate kankubuulire Jay-Z yegendereze. Jay-Z tabeerangako omuntu yena gwanyiza mu gavumenti ya America anti Jay-Z atali date nnyo okusinga PDD. Oyo Jay-Z ne PDD bali bati. Oyo Jay-Z ne PDD ebikolobero byabwe bonna babadde babikolanga bonna. Imagine n'okwata omwana omuto ow'obuwala. Buno obuyimbi buserebu mbuze njagala kuba hit. Ogenda wa PDD. Oyo PDD asudde kaliya z'abayimbi bangi nnyo ng'abasiyaga. Kitegeeza yewe ogenda yewe hit ogifuna. Hit ogifuna olw'ensonga ssente weeri. Mu America ekitambuza oluyimbi ziba ssente. Money, quality ya video n'ebigambo. Oyo PDD alina baraita abakabi. Nengaso. Imagine baby oil kanisita 1000 ngezimu nkozese dala si nkozese. Baby oil zikola ki? Ekola nga lubricant. Lubricant kuseereza. Jukira kati ebintu byakola bibadde nga bya force. Osegira bibadde nga bya force kati baba force tegeza bambi abaana batuka ne bakola ki? Ne bakoowa. Osegira naye omusajja oyo really nze neewunya engeri gy'abadde akolamu ebintu bye. Alan okufuna award ng'olina soka kwebaka na PDD. Ebintu ebyo oyo Justin Bieber yabyogera ne tulowooza ali mu lwali. Bieber yabyogera? Justin Bieber yabyogera way back mu lyrics ze. N'agamba nti I lost myself ku Diddy party. Abayimbi baze babyogera. Eminem azenga abiyimba. Abayimbi bazenga babiyimba ne kati bidda kati. Ebintu PDD bye yakolanga. Obadde okimanyi nti no PDD bana bayimbi bayita baani bano. Ne Central C yalike wa PDD. Abayimbi abaddugavu nalabako ewa PDD, nalaba Bana Boy, nalaba Davido, nalaba ni omulala ono Pato Ranking. Naye namulabako ewa PDD. Kati ALLANCRUZ bw'obanga nawe olina ekifaananyi ne PDD eyo basime. Ogambye ki? Nowe ba Photoshop ng'oli ne PDD. Yagamba 50 cent jamutwaliko ku shopping. Negwe nalaba PDD ng'agulira Ricky Rose ng'amugulira detergent ayoze emmotoka. Ati kati bu video bonna budda kati. PDD yaliko ne Nelson Mandela. Okumanga oyo musajja abadde kuva ddanga w'amaanyi abeera ate PDD tayagala bantu batalina mannya. Olimba. Okujjako buno obuwalawala buno obuto nze njagala hiti njagala kumpandiikira njagala kuba na baserebu abo banayo omusajja alina ebikolobero oyo Ozo nabadde musaasidde. Tosaasira oyo musajja sitaani nze sikkiriza musajja akwata muwala n'amuteekaawo n'aleeta abasajja 10 bakozesa omuwala oyo ng'arekoodinga. Okimanyi nti Diddy party abadde nga akwata kamera n'azibaaginga ebisenge. Ne mutuuka munda ne baggalawo n'aleeta omuwala n'amuteekawo abasajja nga 10 n'abaleeta ne bakozesa omuwala oyo nga balikoodinga. Justin Bieber baamukozesa kirindi. Abasajja nga 10 bonna nga bali ku Justin Bieber. Ng'ati olwo Diddy ye kabona. Ate ku makyanga manateeka ku Instagram live. Ng'agamba yo I'm here with my man Justin Bieber. You already know. Hi Diddy party. Ngomanya oyawedde. Ate Diddy tebagenda kumutta. Diddy agenda kubeera nga gundi Vibes Cartel. Vibes Cartel amaze banga kimukomera. Arakeli ye yannuma bambi. Basi Arakeli nannuma. Ate Arakeli ye gwete yakuluma nze yannuma katono. Ate akyaliyo. Ne bajja mutta katumusabire. Katumusabire. So ebyo byonna bibaawo because of tunaatera okutuuka mu nkomerero Alan. Tunaatera okuggwawo enseggwewo. Alan, woolekera omukazi. Gwe n'ogamba gwe kikusanyusa musajja. Gwe n'ogamba ekyo kitambula emirundi junior kimbigulira. N'ogamba ALLANCRUZ ako nenkakwatako. Atongerezaako bintu byo. Ati nyizo kanywesa amazzi. Atongerezaako bintu byo. Anza akone. Waliwo akafaananyi katambula emirundi junior akabadde katambula. Ng'alina buguda. Anene entuumu.
asinga anti kaduuka buguda nagirabye nentya naye anti kaduuka yakoze kavidiyo n'agamba mbula bayo naye Tamale Junior kavidiyo kandi kaduuka wakalabye mbwaza China waka ayi wanange n'oyo omukazi musiru oyo anti kaduuka Chloe omanyi nze nasooka okuwa Chloe bambi interview ya internet ya YouTube ddala nno naye Chloe mwewuunyako ekintu kimu she wasn't like that anti kaduuka yali ata ne kamera anti kaduuka yali so quiet and so reserved otegeeza ki like nga she's not talkative nga bwali nga anti kaduuka omujjamu ekigambo ng'ayinza n'okugamba naye abaana abo tebanvuma naye kyewuunyisa nze ndaba Chloe ne ngamba ne bannaye yono Chloe wange gwe nalaba bbiri anti kaduuka omanyi weyagira nkaduuka anti kaduuka story yamuleeta yali ya Kenzo nga baawukanye ne Rema n'akola omukolo ogwa Dr. Hamza anti kaduuka nawa submission ye awo yagira kuba yagiweera mu kaduuka yagiweera mu kaduuka like ng'omukyala bw'anaatula mu kakioski ke n'awa gundi ye okitegedde so gundi eyo yatambula nnyo ku Facebook abantu ab'enjawulo ne bagiwuliriza ne bagyagala. That's how Chloe became famous. Ne munoonya mukazi wattu teyanzibuwaliza obulamu ne butandika ne mugaa Chloe gulawo Facebook Chloe kola bwoti naye nga tali as that nga bwali nali simanyi nti anti kaduuka alina comic omwana azanya comedy banna nzanti kaduuka twazanyako Mama Brighton daida dadda biri nga 2019 nkugambye abanfollowings okumala ebbanga ddene bagende bakebere interview eyo ku celebrity track naye ntunulira Chloe wange gwe nina essaawa zino neŋŋamba naye Chloe wabaaki alina engeri gy'akaaba omuntu akwagala oba omulaba mulimu n'omukolo gwola mulimu neki mulimu n'omukolo gwolabanga abantu be bagukaka yakakoze nga yakakola dda naawe yali ku mukolo gwani yali ku mukolo gwono kafuta oba gwali gwa kafuta waliwo omukolo gwali waawo oyo omuwala oyo kiri so funny kiri so comic ate kirina ebitama bane kirina ebimu ebirungi ekyo anti kaduuka ekyo nekikwata ku kanjogere nga ndina mu kamera lwaki oza kugalubindi andabe bulungi anti wano mba neeteze oyo anti kaduuka ne mukwata ku oyo ebyo ebimu ebyo anti mbanga ali ekipooli omanyi kisi gye bakuba Alina ntale nze kyekiwala banaezi kintu nkitunulira ebimu neŋŋamba ne bakino ekikazi kifumbo anti kaduuka yayo kikazi kino bakifuwa banenzi oyo kaduuka ne mukwatako bukwasi ebyo byakaabakaaba anti abajja bikaabira mu buliri ebyo ebimu ekikazi nakitundira luli nga kiri ku live eggulo tonkwatako tonkwatako yogera nga tonkwatako nakirabe nga kiwaana atamala emirundi nga kigamba abazange banakiinawa kati nno nze nga ntunulira bimwa byakyo engeri gye bitambulamu kiinawaengamba bannange anti kaduuka nkwepikira lwakuba oli mukulukulu olinamu ku myaka anti kaduuka takoonaana Alani tegiwera ana Alani kaduuka takoonaana jangu naawe ejja tukolera abantu anti tonza mubibuuzi byo kale 28 tonza myaka gyako Chloe alinga Chloe takuloka nga 30 28 awo Chloe taweza myaka 3 28 Chloe ayinza okuba alinga na 24 26 years 26 anti kaduuka tekisoboka Chloe muto obusegu bwaliko oyo mukazi mukulu alina abaana bameka kati goli musego ina myaka alina abaana bameka anti kaduuka Chloe alina abaana nga 3 oba 2 azalanga kamyo buli mwaka alinga choze ne beki goli musego oli mukulu olina emyaka emeka seri musego jasimba njogerako bwogezi ekyo mbanse gwadde wano waŋŋamba togenda mulumbe kiro ne luba lwewammwe noŋŋamba togenda olakakunyenyumize waliwo nagenda mulumbe ewaffe ati lwali lumbe ewaffe wali omusajja bamuyita Salongo Ddungu Salongo Ddungu yali afudde kati bwe yafa ne tugendayo tukole ki tuziike
kati emiti ekireeyo bannanga emiti era emiti naye gwe kye nakola abaana b'okukyalo kuliko abaana okusimanga biiru abayisa bubi mumiti eyo mimwanyi takuba nti kati ebyekiro bibaamu kamyu akubye ebisolo embwa zikulumye ebintu byekyalo nga bimanyi naye baaba abaana b'okukyalo abawala nze ndi kabwate keesigamwa nze era nondekera sisitawo mukuumire mbuno mu biki ogenda okutuuka nga ebyange mbijjeeko kubuulira mazima otuuka ebyange mba mbijjeeko nze siyinza mukuumire siya ogenda okutuukaawo nga najjeeko dde ebyange era okimanyi oswaza chicken you mean I cannot leave you at my place ewo kati kangambe chicken mukyala wange gyali ewaka nenkugamba chicken sigala wano ngenda kudda neŋŋenda nenkomawo later in the night nga mukazi wo mulamu bulungi tali mu period sia beera serious okwata mukwate nga simukwata abajja kumpa bya mirembe kale mba simupepereza soka ne mugamba gwe olaba nze ne Alani tuzanya skiti gwe tomanyi kale byotulaba mu skiti anti tusobola biteeka mu chicken you can sleep with my wife mukazi wo nsobola ate nkulimbe ziva ku bali abakuginya nsobola Alani sikulaba wange walai I will never call you on a birthday party I will never call you on a wedding I will never call you on an introduction era nze katika kino kankibabuulire nze ngenda bwe naafunamu ku ssente nga nina ssente tewali mukazi agenda kubeera wange nga nze boosi we nga tetusimulya sisobola I'm the boss nga oli mukozi wange nga ndi boss but you look to be a Didi you look to be a Didi sani you look to be a Didi nze era ntunulira abasajja abagagga but Rashi gundi yeri waggulu nnyo yo libido no nze Katonda yanzaala my libido is on 100 volume nze nga ndi boss kati eno business singa ebadde yange eno wano kati omwana singa mukozi wo oyo my Jesus Christ omaze wano bangashi owezeza omwaka mu wiiki esooka nti nkugambirawo we nze bano abasajja balina obuvunaanyizibwa nze mbatunulira neŋŋamba nemwe Katonda yabawa nosanga omusajja ng'oyo anko alina abakozi wano balinga abakozi abakazi 3 naye nga bonna nga bagamba leeta eyo makabuku naawe kasitoma agitwale andi nze nsobola n'okuggalawo awo nga wano wange nzigalawo awo naye ngamba nti kati buli mukozi mbagamba bya mirembe nze njogera bya mirembe ne mbagamba nti munkoleko era nze ndekawo akajja akatono amateeka gabaasa munkoleko atankolako oyita wano fuluma look at this pretty young girl sente tezigenda kummenya n'abakazi bammenye nze majjagala nkusasula eddabo waaka okola emirimu ebiri mugumu nze era abakozi bange nze olaba mukadde mami yaleetanga bamaidi ewaka banayi kinakola bamaidi nabayisanga bubi naye nga bamaidi batuuka ne bandoopa kati ulirangabusese kati waliwo bambi kimaidi ekyajja naye nga tekyagala nengezaako nekigaana kati ekiro nga nsooba neve wange gyeri gye nali nsula nenzija bwekyali kisula nensooka nenkikwatako bweti nekigaana kati ebimu nga biwoggana nenzirayo kati kino kyagaanira ddala ku makya naliva mu bedroom nasanga kifukamidde wali mami nga kimugamba maama nze banneebase oyo toni bampita toni oyo toni ajja nansumbuwa kati ate maama ye nga ampakanira maama amanyi ndi muto anti ne mu kisulo bansuzanga mu bawala bamanyi ndi muto ne metoni yangwamu natuli omukazi ebbina weete obera bamanyi ndi muto kumbe nakapawala bukapawazzi osekera maama ng'awakana naye nga maama bw'avaawo nga mugamba naye gwe yeeyogeza gwe
pozero onoonya oludde wammwe kubuulira ojja kudde wammwe ngamba tiisa bambi ne bampa era nze bwe nagenda Luzira ne bankebera nga sirina siriimwe nebaza Katonda ne bakuteekamu oleka n'osula n'omukadde oleka kusobola omukwata baba taweza 7 65 tugezaako ensanvu giba mingi ayinza offa 64 mukolayi 64 tugezaako tusambyasambyako gye kisigadde giba mingi ensanvu ayinza okukutukira mu buliri sikulimba omwana chikeni kati era nze is your mother proud of you nnyo era akimanyi sisitimu yange ey'omubiri ekola nobeera bannange tunulira omwana oyo fully packed very beautiful fully packed wama mujja ku Empire Gadgets mujalaba omwana chicken gwagambye Empire Gadgets balinawo ekiwala kyeruyeru naye omwana alina nnina kiina empeta awo oba ovuddemu aliko empeta ya musajja aka ya kunyumirwamu ate kaakati nze wemba boosi ojja genda bawa kuwa omulimu nze onyumiza nti nno oyina empeta tompa otya oyina empeta aye Alan beera nze nkwewuunya obeera n'abawala bano b'otambula nabo ku gundi nenga ne Alan asaasira akwaka leero otuuka n'obikoowa nedda ssebo otuuka n'ofuna mwogu n'akusiiga siriimu n'okkakkana nedda ssebo otuuka n'okkakkana siringa ggwe nabi kikazi kirungi ekyo you're so beautiful kikazi kirungi ii kati bambi mbazaamu ng'ogenze ku didi party kibeera ku didi party okimanyi ne banaye abakazi nekikene ogenda mu house party nze nze genda mu house party nagenda mu house party erungujja my Jesus Christ ne bananga abaana b'obuwala ennaku zino nga mususa okwetunda bananga abaana mwetunda bana abaana banatena kwetunda kumbwa nze olaba nali mbeerawo kabuuso obayita ku mpuuta kati neighbor wange baneze bannaye kambalage singa bane tugenda lwala siriimu ova mu nziku bw'ogwa mu infection omwana yali neighbor wange n'akyaza ekikazi kirina bina bwagugali linyanya liti neŋŋamba kyali wange kikazi kimpe naŋŋamba leka naawe no gaalu wange sisobola mukuwa ne mugamba ize neŋŋamba nenkiraba kigenda mu kiyigo ne kivaayo neŋŋamba bannange kati ngenda ku pate erungujja laba ekiwala ate bwe nkisangayo naye nga jjukira kyasuze wa musajja neighbor wange tutuuka ku pate omanyi tino nakwana omuwala nakkiriza ne tudde waka ffenna nga wali we yasuze nze nati abawala twadde waka ekiro ffenna nga wali we yasuze leero asuze wano n'asula bibyo naye n'osula bibyo ani nze anti yasula etokota emundu evuge emundu eseke ku makya n'afuluma n'ayitawo n'agenda neŋŋamba era bw'oba oli ng'olina omukazi bannange kino kankyogerere mu kamera bw'oba olina omukazi kyayinza okuyamba kiri kimu kuzaalira mwana wabula mukazi wo akwagala oli naye awo abakazi tebatwagala women love what you can provide but they don't love you ate ekirala women don't settle for less bw'anaafuna akusinga ne bonaba okubalombeto ne bw'anaafuna akusinga swi women don't settle for less gw'ojja kulowooza mbu nina galo wange anjagala takwagala she loves what you can provide olabika olinamu kasente wamugulira kamotoka ekyo kyakwagalako bukya ku makya kale financial stables zikankanemu ojja kakasa nti abadde takwagala anti omukazi alinga bwolaba ekyoto olaba enku bw'oteekamu enku mu kyoto ng'ofumba ebijanjaalo bitokota n'ebibumbujja n'omuliro ne gubumbujja naye bwe bukyanga ku makya enku ne ziggwawo ogubadde omuliro ligenda fuuka vvu n'ebijanjalo bikone abadde akuyita sweet honey supu wa kikajjo kaloddo kange muloddokayi ajja kugamba kasajja gwe wantama basajja banno bagulire bakazi ge babe mamotoka govuga mumwa naye nga wali oziina ze ssente nga lava ebumbujja so kyentegeeza togaana kukwata mitwalo ebiri ogiwe maama wo ng'azikusabye n'oziwa omukazi never do that tokwatanga emitwalo gwe maama wo muwameka wulira nze maama wange tasobola kunsaba ssente n'eziwa omukazi sisobola mbwe omukazi ankubidde mbwampa nsabe ssente ne maama ankubidde munziwa omukazi nze ng'odduka wano kuba ku papazi n'odduka mbu waliyo shuwa ewaka do you know women abakazi bamanyi nga shuwa ekuddusa ewaka kati olaba osanga omusajja omugagga nga nanyini wa wano mbuulire shuwa ng'ekuddusa ewaka
kati nze ne sure ne weberi waka ku buliri mama nansaba sente kale ovaayo nodde wammwe nze nkubuulira women don't love men, they love what you can provide. What do you provide is what they love. Women don't settle for less. Njagala mpa yo mukazi omu asobola okubeera ne bbawe mu bufumbo nga bbawe tamuwa sente n'abeerayo. Mwebali. Obadde ki? Ng'abeerayo nga bbawe tamuwa sente. Nga tazimuwa. Anti omukazi asobola okwagala olw'okuba oyina sente wadde tozimuwaako nnyo nnyo naye ng'oyina sente. Abakazi naku zino baagala sente tebaagala basajja. They love money. Kogwe n'osalawo otya? Nze nina abakazi bangi bemanyi abeetunda nga bali mu bufumbo. They are married, wabula bava mu bufumbo ne bagenda ne abasajja ne babagula ne babawa sente ne badda mu maka. Women, you know women, gwe kankugireko gagu. Omanyi abakazi? Sibamanyi. Alani otegera bulungi abakazi. Anti omukazi asobola okupangira olukwe bakutte nga sente azirabyeko. Omukazi ye muntu asobola okulaba nti wakutte bando ya milioni 100 n'ozessa wano ekiro n'oba mufu. Nze nkubuulira. Ekiro n'oba ng'okutuse sente nga yazirabyeko. Nkubuulira. Anti omukazi mbeera munyonyo. Mbeera munyonyo. Omukazi abeera busaabala. Okuva e busaabala paka munyonyo batwalirawo mmeka? Oba 2. 13 ku boda. Ove wangu oyagala nkuwe emitwalo 3 ova kunguza ki? Golodi? Ova kunguza golodi? Okimanyi kino buli mukazi yeetunda wabula neetunda ekyukamu. Nkusomere? Buli mukazi yeetunda wabula neetunda ekyukamu. Okimanyi mulimu abakazi abeetundira ku mirimu gyabwe gye bakolera. Ng'omukazi ali mu saloon naye nga mwe yeetundira. Abakazi bakola ku zaakedi, alina botiki ku akedi. Ku akedi ajja ssawa 6, bwe ziwera 6 kitundu n'atumya ka juice, bwe ziwera 7 n'atumya akamere, 8 kitundu n'atumya ka juice akalala, 9 10 abaggalawo. Talina kyatunze. Yakozeewa. Yakozeewa. Where did she work? Naye ng'avuga hali ya kawundo. Ate limu na full tanka. Asula kyanja. Yakozeewa. Njagala nkusomera engeri abakazi gye beetundamu ojja kutya. Tuyina kategori z'abamalaya za mirundi 4 ku 5. Waliwo malaya asooka nayimirira ku street n'agamba daddy uncle sweet eri fresh. Kati abakazi balowooza nti oye malaya. Aba babeera ewa Kiwa emakindye ku Vox. Abantu balowooza bwe bamalaya. Nedda. Tuyina zimalaya ze bayite za hookup. Hookup mbeera wange abaana basula mu za apartment naye tomanyi mulimu gwakola. Ng'omukubira kasimu. Nti jangu mu 4 points by Sheraton jangu mu Golden Tulip. Ne guggwa n'omuwe 2 oba 3 n'addayo. Kati oyo malaya. Ne tubeerawo ne bamalaya ze tuyita zi expensive beaches zetegera mabaala g'ekkololo. Atuula ku ntebe bw'ati n'atumya chupa ya mitwalo ngaaga. Naye ng'akasente kabadde kake alabika alina gye yeetunda n'akafuna. Kati golo okuba nti olabye mami mumyufu alina ne bina litiri biyita n'ogenda okwane. Nakusaba sente. Tife munayizi olinamu sente tugikigwe nti nina okay. Nga guggwa. Tuyina bamalaya obeera muyenga. Okuva emuyenga n'ogenda eyo mu bitundu gye batakumanya eyo ng'oyambadde ka dress akantu abula otambula toyina gy'olaga otambuza bigere. Beetegera mu bifo birimu basajja bagagga. Atambula butambuzi mu kwakwayo talina gy'alaga. Kati golo okuba olina sente zo olina akamotoka n'oyimirira. Hey, can I take you? Kuvugeko? Lift. Lift. Can I give you a lift? Baby girl. Kasita omugamba can I give you a lift? Ngagamba, yeah, you would have given me a lift, but I have a problem. Okay, my car, motoka yange, mfunye breakdown. Down, eri awo mu garage. Somebody ntambula. Nkomawo kumpi ng'obeera muyenga. Oli eno nateete gy'otambulira. Nkomawo kumpi. But it's okay, nvugaako. Ng'atuula. Ate tebaba mu mpala abo abakazi abatambula ekiro. Ng'atuula. Bw'atuula batuula bubi mu motoka. Batula betiyula ayagala making sure okirabe nti tali mu mpale. Yetiyula ngatandika okuyimbiramu obuyimba. Ali netwalira. Ali bafunye. Era omugenda okumaliriza nga omuguze. So Alan, abakazi begendereze. Bajja kubba sente zo za bwerere. Okay. Bana chicken waro byakunyumiza no gamba and let me just Alan oyina laavu naye laavu yeeyo ogenda kukaaba amaziga. Alan ogenda kukaaba amaziga mangi bobo kyesiga abakazi. Let me tell you what you have to do bobo yagala ogonza omukyala. 1. Beera nga akakadde tekakuva mu mpale. Have money in your wallet. Ever. Tokkiriza nsawo kala.
anti ogenda kujoga buli mukazi gwoyagala nawo banti no gobera mwavu mbo ina love abakazi tebakyalima mbo mutwale mukyala alime tebakyabikola ate tebakyawa abakazi sente za kameeza tata wange akutulidde tebakyabikola what you do okola business ngeno kano ke kameeza k'omukazi n'omuteeka wano n'omuteeka wano akole kano ke kameeza. You understand my point? So balina love teri mukazi alina love teri anti by the kankubuulire love erimu emyaka from 18 to 27 awo waliwo love. Omukazi bw'akoona emyaka 3 atandika okumanya obulamu bw'ensi nti kati anaatera otuuka mu menopause love eggwawo atandika kugezaako kulaba nti ngenda funa nti akapoloti ngenda funa nti akayumba ngenda funa nti akamotoka ngenda omwana wange agenda kuwummulirawa omwana wange agenda kukola ati omwana wange ayiiyaawo. Musibe bulungi saagala kusukako wano tuli ku Empire Gadgets we tukoledde olunaku olwaleero for your best phones ever. Nkugambye 16 bagina flat baina 16 Pro Max 16 Pro zonna tuzirina weziri bulungi nnyo. Jangu wano ku Pioneer Mall Empire Gadgets onfuna bulungi nnyo zino zenkupangira 16 then bwe nkukolera bwenti zino fold kitegeza watolenga milioni 15 negwe ziwera oba ziyitanamu gwe okimanyi osobola okukola bwoti nowo omukazi negwe waliwo omugagga gwe nnina by the way Sami yakuntumye Sami baba alina omugagga oli omugagga akola bwati hello how are you fine nakuwa ajjayo dola gundi bweti Sami baba amulina nze yampise kuba musoga munnange omugagga era ndi mukuliya yiyengere gye tula 10 omugagga yatwala Sami namusalira enviiri Australia namutwala namuganja bansalire ku mazzi nga oli omugagga kati bwasanga ngono baby girl how are you tatwala namba yo talina kyajagaza kati zino ziraba zino zisene meka wano kati ona ziri meka tuwanga milioni 13 14 poloti ogikutte mu ngalo but omusiru azigaba omusiru akwata foldi yaŋŋambye naŋŋamba oyo omugagga ogwenasanze wasami baba naŋŋamba ayala ni lwaki ogema esimu enkaire ndidukiza ku mande nijja kuwa sente ogula esimu eyindi naŋŋamba chicken n'abasoga batandise ogagga wala nze saayo namba mbira ebintu bya blog batandise ogagga wala abasoga batandise ogagga twali baavu nnyo twali baavu eno ya meka eno gundi flip milioni 2 n'emitwalo meka 7.5 S24 Ultra ya meka 3.65 nesinga eno endaleka y'amaanyi bro ojimpa ndoba bya kamera wakalya ndeta ya kamera mbadde manyi bya si bya kamera nti mbadde ngisumululirawo bannayi n'abasajja abagaba ebirawo by'amasimu nga gino tobawa respect bambi nina mukwano gwange bamuyita Tasha bamuwa essimu awo ku birthday omwana kye yeekola Tasha tomumanyi Tasha bi amuyita Tashani Tasha Grace simumanyi yiyi nga twali ku papaza ekiro omwana mukulaga omwana bamuwa essimu neŋŋamba abasajja mugyebale so omukama batuwera omukisa musule bulungi era mweraba wano ku Hasi Beauty Parlor tuli bakafulu mu kulabirira n'okuyooyoota ensusu tukola facial ne tukupepeta ka feesi ne kawawera ng'aka baby tusiba n'okukola enviiri mu buli musono songa mu kukola pedicure ne manicure tuwekansa
tusala enviiri mu buli musono ate bwe kituuka mu kukola makeup tetumanyiiyo mulala. Tuli muyenga ku Tank Hill Road okuliraana Italian Supermarket mu basement. Essimu tuli ku noti 7266 682 953. Teweerabira, saluuni egenda okujjayo bulungi bwo n'ekitiibwa kyo ye Hasi Beauty Parlor, a world of beauty. Esi mukasya kano kankwanjulira emamiga gy'ekisi abakulembera mu education gadgets zonna mu Uganda balina tablets z'abaana zonna mu bikanga syamusanga Apple Origimo ate nga balina n'esiina keyboard, balina ebimotoka by'abaana, ebimundu, essaawa, bags z'abaana, bottles, container ng'ogasseko ne building blocks, balina headsets z'abaana, balina smart watch zonna ate nga ziri origino, balina wireless charger ate nga basisinkanibwa wali ku Pioneer Mall edduka li PA11 ate ng'osobola bakubira ku 070699 gambye ekikwasagana educational gadgets zonna olina kwekwata mami gadgets kubanga yasinga.